Nayate nina chenjagala tusoke tuulire tumanye kubukulu bwa Mukama. Ogendo okumusinza nga gw'osinza omutegedde nti nange kyendi asobola okudiringa nakyo. Okudiringa kyafuka kya Luganda kubanga simanje okudiringa nakyo kikyamule. Okudiringa kitegeza okikolako, asobola okikolako. Eyakola ku kyoli nekyanga asobola okikolako. Soko tuleko wansi katono. Haleluya, praise the Lord. Olwaleero tugenda jinja, tuli jinja. Olunaku lwenkya tugenda kutandika conference ne crusade. Tugenda kutandika enkya twebaza Katonda. Naye nga tubadde tugenda okuyingira mu kusinza, nengamba kampitono omwana omuwala je wano ku Friday. Aliwo omuwala jangu yemanyi jangu obujulizi jangu wa banfunireyo microphone. Nebyo okulwala wabikowe edo ni munyikivu ku masiki ne ku Friday wajirina era bonna baawo obujulizi nga tebataddeeko gwe n'ogiremezaako. Omuwala ono simanyi nti yeetaaga nnyo n'okukwata microphone. Naye olunaku lwali lumu nga twakatandika combat, I think oba yali first week waja nga kumi yali week eyokubiri. Mujjukira twatandika combat doctor yakola week bbiri. Mu week eyokubiri tuba tuli wano mu church ne baleeta omuwala era yono ng'ali ku kifaliso oyo ng'ali ku kifaliso yazze ku Friday n'awe obujulizi nze nange nga simujjukira mu night prayer. Ne basooka wali twalinga tetuteekawo ntebe mu lunch hour, so bwe baamuleeta ne baagala bamusaawo nga bwe babijita. Naye nze ndaba omuntu gwalinga afudde eno abayimbi nga bayimba neŋŋamba naye bano kwekanga ndaba bagenda okumala mu chachi yonna okukkiriza omukazi agenda okutukira wali nagenda kye nina mutima kuba yalinga afudde. Kati bwe ŋŋendawo balinga baŋŋamba mami ati tugezaako buli we bakube eŋŋoma nga yeekanga ng'abeera yeekanga. Ne bamusitula ate ne babisitula ekifaliso naye ne bamusitulirako ne bamutwala wali Dr. Nam kakati ebifaananyi by'oyo omuwala mumulaba bw'atunula yalinga omulambo era bwe yazze ng'ayogera abannange najja wano mu Juni nga nze nampeddeyo ninga ŋŋenda kufa yali egi n'emikono nga yenna alinga skeleton. Ne mutunulira nze nga nefeesi sigijjukira nga yeyo kubanga nefeesi yalinga ekyuse. Kati tuwa obujulizi kyekyali kikuluma. Ne tubeera bwe tuti nga twafunye Miss Combat ono bangambye muyite Miss Miracle Combat oba naye haleluya ono mujukira Miss Combat naye bamuletera ku mufaliso kati ali mu America musumba abulira njiri. Ono kiki ekyabaddewo mu Juni w'omwaka guno yogere nyamubuze ebyamulwaza atyo eddoboozi oliwulira luliya litasobola na kwogera kaakati gw'atalwalangako n'ogwa ku kitanda n'obeera bw'otyo nga bakutwalira ku mufaliso togeza n'okuba engalo wamma gwe amanyi nti kiruma nnyo okubeera bw'otyo kubira Yesu engalo. Haleluya. Kantandikire obulwadde bwe bwatandikira najja neerota ekirooto gwali gwakusatu nga gugwako nalota ekirooto nga nwanagana n'omusota nga gukuba ne gunnuma mu kirooto kati we gwannuma ne nkukuba naye nava mu kirooto nga tekufudde. Ne wayitawo ndowooza nnaku nga ttaano ne ntandika obuliro obulumi neŋŋambako omuganda nga mpulira omugongo ogunnuma nnyo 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 muganda nga omuwala ali wali eri nazze naye ne mugamba omugongo nga gunnuma nagenda nafunira eddagala naye twayingira mu kisibo kya nnaku satu dry kubanga bagamba olwoto omusota kiba luusi kiba kibi ne tusaba ne tusiiba ku nnaku olwokusatu nga tumaliriza omugongo ne gweyongera omugongo ne gunnuma ne tukwa mu gwokuna bannaye nga ndi bubi ng'omugongo gunnuma tegwakoma awo ne ntandika okufuna ekintu nga neesika nga mpulira ekintu ekintabula mugongo muno nga gulinga omusota
nenga nesika katinga bwe nesika ngamanyina okweruma mukwesi kwongo ngampulira ngankakanyala ngampulira ko muntu atwala omutima nenumizibwa nnyo omwezi ogwokuna ogwokutaano nga ndi wansi nentuusa ekiseera nga sikyasobola kwogera nenvamu n'amannyo bayira amannyo gavamu gokka abiri nesawulira bulumi agendo wansi gavamu gokka from nowhere era ne wandiwe newegera nina amalibu endo wansi navamu amannyo gamba ekitakugisaako masiki kyekyo kyennyini navamu amannyo munange mukaseera ako gajja kudda mutofaayo naye mukaseera ako nabeeranga wansi awo nga mpulira natuka ekisaane nga mpeddemu amaanyi nga amannyo bagenda kufa naye nentuuka ekiseera nengamba naye mukama y'amanyi nembeera mubulumi obw'ekitalo nentuka ekiseera nga kyasobola kwogera yadde yadde nga nkola sayinzi nga banstraustuzi nga n'okulya nga sobola kulya naye nga kyengezako okunywa g'emazzi ngezaako obugeza naye nga nako tegayitawo nga nowaakwata nembeera wansi nenfuka nga skeletoni ombiri negugwako kati nali awo olumu n'oba osisita omwasabira waneeno omutamada victoria nambi yajja okundabako nandabanga ndi bubi bambi nakaba amaziga nangamba naye tugenda kutwala enkya ku victoria bakusabire pasa akusabire ogenda kutereera kati bambi omukyalo oyo napangisa taxi kubanga naye sobola kukola ki naye sobola kutambula yapangisa wa special natekamu transport nze ne sisita wange ndi omusajja yatuleeta naye yaliko ne bandeeta nga bansitudde nali sitegeera bandeeta basudde bwesituzi basuka ne bandeeta naye nga ndaba nendabanga omuvuka antwala wali emabega wali eri ne banteeka ali kugundi bajja ne kagundi ako kenyininyini kali kapiro kene baseeko then n'akatto naye nga ndi mu bulumi obw'ekitalo nga seetegeera ngaombiri gwonna gwagwako nga ndi awo nali ndi awo nga ndeebase nga mpuliza nga musumba abuulira nagenda okulaba nga musumba Serwadda azze mmanju wali ne bansabira nangobako ekyo ekyoyo ekyokufa naga muwala gwe togenda kufa ogenda kuwona olunaku olwo banzijawo n'enzirayo ewaka nengenda nga ntandika okuwona mpola mpola yali sosobola kulya ntandika okulya ntandika okujya obulungi ekyokwesika tekigenda nombi nagenda nakomawo mpola mpola paka nakati nentereera mukama namponya okufa omwoyo gwokufa negugenda gamba gwagenda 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 ate tegugenda kudda katonda waffe akola bikulu ono omuwala nze nange nali ndaba ye ng'agenda omanyi ngaomuntu era ye dokita bwe yagenda waali awo wemulaba asaba yagoba bugobya omwoyo gw'okufa n'agamba mwoyo gw'okufa ava ku muwala ono n'agugoba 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 era yagambye olwaddayo n'atandika okutereera n'atandika okulya kati mulamu kati awa bujulizi kubira yesu engalo babulire amannya ge kababulire amannya ge amanya gange bampita esta esta olina limu ate ngaogayise manya amuge ye esta amuge mukama mulungi genda weetuulire combat miss combat omulala wuuyo oba dokita gwe tunaabuza kuba oluli luli ye yamutuuma oli miss combat kati simanyi noono oba anaamutuuma miss combat esta kulika nze namulaba ebifaananyi nabyo mubira bye mukama akola bikulu walono omwami gwe bagambye yavudde mbale ne bamuwa bwe baya